nga 2 March omwaka 2023 Raila Amolo Odinga wakabinja ka azimio la umoja yalangirira olutalo ku government ya mukuru William Ruto oluvannyuma lw'ebyo ebiri mu ggwanga erya Kenya nga mu bino ebimu ku byo bibaali bemulugunyako gy'emiwendo gy'ebintu egyeyongedde okubeera ng'ate gyekanama ebbeeyi y'amafuta eri waggulu ebitenkanika ku n'enfuga etali mu mateeka Raila Amolo Odinga jagamba nti no William Ruto eyakajja mu Ntebbe atannaba na kubeera ng'ate abugumya emboge munnange gyeyongedde okulaga abana Kenya anti we twogerera ayagala abeerenga abafuga in a military way. Ebigambo nno bino oba ebintu bino bye byaleetedde Raila Amolo Odinga ku n'abana Kenya okweyiwa ku nguudo okweyongera okulaga obutali bumativu n'okulwanagana mu ngeri emu oba endala. Wabula ye William Ruto agamba nti nno bino byonna byonna Raila Amolo Odinga byayogera bya mbwa mbwa oba bya njwanjwa bya kiyaaye ayagala abeere ng'ate ata saba mwe balondera obululu kyekyo kyokka tewali kirala kirubirirwa kiri mabega wa kwegugunga kuno okuliwo olunaku olwaleero. Ebyo byonna ebigambo bya William Ruto era nga oluvannyuma lwa pressure okubeera ng'ate emuyitiriddeko yavaayo gye buvuddeko n'agamba nti ye ali more than ready and willing okutuula n'omuntu yenna yenna amuvuganya obaoliawo ke baba nga boogera ku bintu ebyongerayo eggwanga erya Kenya. Olono railona kuwa Monday March omwaka 2023 wabula jibuvuddeko Monday eno nga 2/6 munange wabaddewo obwegugungo obulala kubanga mujukira bulungi nnyo nti Raila Amolo Odinga yali yalangirira nti buli lwa Monday n'olwokuna wajja kubeerangawo obwegugungo nga tetunnaba kubeera nga tweyongerayo kubuulira biki ebyaguddewo nate ku lunaku luno olw'e Monday omwabadde n'okwokya ffaamu ya Uhuru Kenyata eyali akulembera eggwanga lino na biki ebyaddiridde oluvannyuma lwa ffaamu eno okubeera nga eyokebwa eggwanga erya Amerika lyogedde ki kubanga waliwo obubaka obuvuddeyo nabwo bwengenda okubeera ng'ate enkuwa. Njagala okubeera nga nkutumirako muganda wange yonna gy'otuwulirira okwetoloola olukalala lwa Africa nti okola kya muwendo nnyo ti okubeera ng'ate okyekuumidde ku mukutu lugabo oyo yeebale akumpeeredde obulamu n'obeera ng'oli omu ku abo abatemye obukofu nate munnange mu ttuntu ly'olunaku olwaleero abafiiriddwako abantu bammwe kitalo nnyo kitalo ddala Omukama Katonda abatuweera ekiwummulo eky'emirembe baganda baffe Abasiraamu ekisibo kibatambulire bulungi era mu mbeera y'emu abalina abalwadde mu ngeri emu oba endala Omukama Katonda abatuyambire balabe ku lunaku olw'enkya. Omukulu amanyikiddwa nga Kimani Ichungwa ngono nno munnange ali mu gavumenti y'omukulu William Ruto yavaayo n'alabula gye buvuddeko nga 2 n'agamba nti nno bino byonna bye mukola mbikole naye Uhuru Kenyatta bubanga gwali emabega wa funding yeno eriwo olwaleero eya Raila Amolo Odinga ne azimio la umoja naawe kennyini ojja kiwulira era ojja kulaba munnange ffaamu yo n'ebintu ebirala nga birumbibwa bwabadde tebunnaba kuyitawo yadde n'ebbanga eddene obulumbaganyi ku lunaku olw'e Monday eno munnange ebigambo ebyo byayogerwa nga 2 ku Monday eri wabula ku Monday ya wiiki eno obulumbaganyi nno bwakolebwa ku ffaamu era ne balutinga endiga kone ebintu ebirala abamu ne beegabira n'ettaka munnange ku ffaamu ya Uhuru Kenyatta ono ne yali atwala eggwanga lino. Akabonero akabadde kalaga nti ode eyo yavudde mu gavumenti waggulu era nga yatoyeddwa omukulu amanyikiddwa nga William Ruto ataabadde mu ggwanga mu budde buno. Wabula amawulire ge nafunyeko nti nno gavudde mu deputy president w'eggwanga erya Kenya amanyikiddwa nga Rigathi Gachagua. Omukulu ono Gachagua yatoye ode eno nga ye deputy president w'eggwanga kubanga William Ruto taliimu mu ggwanga olunaku olwaleero. Ennaku enjereere gye nnina eri gavumenti ya William Ruto gye ndabawo oba embeera gye ndaba egenda okubeera ng'ebeerawo nti bino ebintu byonna byonna nga bikolebbwa yenna yamuwabudde yamuwabudde bubi kubanga yali badde akola ebirala wabula n'atakola bulumbaganyi ku ffaamu ya Uhuru Kenyatta. Mukimanyi bulungi nnyo eggwanga erya Kenya famire erimu ng'engagere ey'amaanyi yeye yaba Kenyatta era baganda bange mukimanyi bulungi nnyo nti be bajjajja b'ebyobufuzi mu ggwanga erya Kenya. What do you think will happen
kuburumba ganyi buno bwakoleddwa kubanga mpuliddeko Uhuru Kenyata ngavayo naye nabako bubaka bwawa wabula obubaka bwe bubadde bwanna kunyera bubadde bwanyike ekireetedde neggwanga eri Amerika nalyo okuvaayo okubaako kyeryogera ebigambo nno ebyogeddwa olunaku olwaleero byogeddwa omukulu ayogerera oba deputy omwogezi deputy w'omwogezi wa department principal amanyikiddwa nga Vedant Patel nga ononno yakiikirira eggwanga eri Amerika ayogedde n'agamba nti ekikolwa eky'okutyoboola eddembe ly'obuntu n'eddembe ly'okwemulugunya kw'ekyo ekituufu William Ruto kyatandikiddewo okufaananako ng'eggwanga erya Uganda kyabulabe nnyo ddala nga gyakomye okwogera era takomye oko n'agamba nti enkola eno bw'enaaba egenda kutambula bw'eti nga William Ruto abali mu opposition abakwatako in a violent manner kubanga mwalabye abantu bafudde bana mu bwegugungo bwabaddewo bagamba nti William Ruto aina ebitundu 8/10 okufiirwa Ntebbe eno bwaneeyongerayo n'okutyoboola eddembe ly'obuntu kino mukirelatinga ku mbeera eriwo kubanga mukimanyi bulungi nnyo nti international community editamininga kinene nnyo ddala editamininga kinene nnyo ddala nga gye nkomye okwogera ku leadership naddala mawanga aga Afrika kibulanga n'abagambi naffe ab'e Uganda enkoko tugiina otugikutta omumiro tubulako kimu kwatakambe kugiggyako bulago kuba mujjukira bulungi nnyo nti abantu ababadde bateekamu amaanyi ennyo mu mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ly'eggwanga erya Amerika naye okuva olunaku we yatandika okutyoboola eddembe ly'obuntu n'akutuuka ne ku pointi eggalawo ekitebe kya UN mu ggwanga erya Uganda ebintu byatandika okukyuka n'ebigambo bye byatandika okukyuka nti era mujjukira n'ennaku ntono nnyo mabeganga nnya yavuddeyo n'agamba nti ye ali wamu n'eggwanga erya Russia of which America ne Russia tebakwatagana tebagatta kubanga munnange akulira eggwanga eryo yakola obulumbaganyi ku ggwanga erimuli ku mulirwano tetwagala nnyo kuyingira mu bintu bya Soviet Union ebyo naye mu mbeera eno njagala nkugambe nti we twogerera nina n'amawulire ataagalala agaakagwawo akabonero akakulaga nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa alina interest mu ggwanga erya Kenya gye buvuddeko baali baggalawo ng'eggwanga erya Uganda terikyatwala mata aga lato milk mu ggwanga erya Kenya nina amawulire ge njagala okuwa ate nga gaddala gaakafuluma kati nga ndina mu kkola vidiyo eno lato milk okuva n'olunaku olwaleero ayingira Kenya olw'enkolagana eyo gye nnakugambye kino kikwoleka lwatu nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okwata ejje lya UPDF okulitwala mu ggwanga erya Kenya bayina enkolagana ey'enjawulo ne William Ruto kyandibanga n'eno muuvu y'okukola obulumbaganyi ku Uhuru Kenyata nga bayina ideology nti Uhuru Kenyata yandibanga yafandinga ebintu bino Raila Odinga byagambye nti nno nedda Uhuru Kenyata mwayo kifamu ye yayiridde bwereere era mwamubidde bwereere era mujja kumunnyonnyola ku levu eyammwe lwaki famu ye yalutingibwa kubanga taliimu ku abo abafandinga obwegugungo buno obuli mu ggwanga erya Kenya eyo n'embeera eriwo era Raila Amolo Odinga bwati yayimiridde n'agamba nti obwegugungo buno bufandingibwa bammemba ba paalamenti abali mu bubinja buno era bufandingibwa abantu bakwata amamotoka gaabwe ne banywa amafuta ne batambula abantu aba bulijjo mpaawo kibaweebwa kati nno obulabe obwolekedde William Ruto ne gavumenti ye gye yakakwatamu ebbanga ettono bunene nnyo ddala kubanga tunulamu era naawe okikubemu tooki bw'obanga olemereddwa okukuuma ebintu by'abadde former president w'eggwanga onaakuuma ebintu by'abagagga abato mu ggwanga ate nga Kenya kumpi leadership yaayo etambulira ku bagagga yeyo n'ennaku eriwo olunaku olwaleero eri gavumenti ya William Ruto ne bwe yalibadde ggwe nga gwali mu bigere bya Uhuru Kenyatta omuntu nga tannamalako na mwaka ku Ntebbe n'atandika okutulugunya what do you do if you have a gap
eyo kumujjako obo ina kumujjako mu bulingeri. Wewo no wetu yimiridde olwalero era mujja kuba mu biraba, tujja kuba tweyongera okuwayangana, tujja kuba tweyongera okutegeera embeera nga bwetambula. Okumanyanga ekikolwa kino kyabadde oba muvu eno yabadde ya bulabe nnyo yatanudde n'eggwanga erya Amerika okuvaayo okujogerako. Ebirala byonna byali baddewo naye ne batalumba Uhuru Kenyata eyakava mu Ntebbe. Iyo nembera era baganda baffe abali mu ggwanga erya Kenya twetaaga okubateeka oboolyawo eri Katonda. Wewaawo bayimirira ku kituufu era ne balwanira ekituufu naffe kye tugwanye okukola mu ggwanga erya Uganda. Naye gye bigenda William Ruto yandifiirwa Ntebbe eno newankubadde tanaba kubeera ng'adda mu ggwanga erya Kenya kuba ali ku lugendo lwe yagenda ke Germany lwatanaba kubeera ng'ate amalako. Iyo nembera eriwo agamawulire kankitwale nti mugategedde nti enkolagana ya Kenya ne Uganda yakomyewo mu trading mata ebadde yaggalwawo katulinde n'ey'obuwunga oba enadda kubanga munnange. Yeye embeera eriwo era nabadde neewuunya nnyo lwaki mwami yoweri Kaguta Tibuhaburu ayakutte amagye n'agatwalayo kumbe ayina ekibalo kye oboolyawo yandibanga yabadde na butter trade ebyange kabiyingire nange kankuyamba okukuumirako eddembe. Aho nno olemu abaganda bange wabula yeye embeera etambula ebigambo bingi nnyo ebyogeddwa. Raila Amolo Odinga ye buvuddeko olunaku olweggulo yalangiridde nti ye nteekateeka eyiye tennaba kubeera ng'ekoma era ekyeyongerayo okulabika nti banunula eggwanga erya Kenya okuva mu mikono nandi ki bandijjako William Ruto. Mu kanyomero kano mwe njagala era okuyita mu buli mbeera ngambe baganda bange buli munayuganda munnange yonna gy'ompulirira ku lwakabaka lwa Buganda kugambe nti tweyiwe mu bungi tugende tudduke. Naye nga mu kudduka kuno njagala mwetuba tweyongerera okubanja kabaka waffe, mwetuba tweyongerera okubanja omutanda embeera mwali na wa gyali. Nina mawulire gempuliddeko weewaawo malungirungimu naye nga tegannaba kubeera confirm yakuba nkomawo nga kubuulire mpolampola ogategeere naye nga we continue praying for our king kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Mukama Katonda yeyongera okumuwa obulamu obulungi. Tuddingane mu video eddako mubeere bulungi mweraba Mukama bampeere ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo newe mujja kadata abanyongererewo ebirungi lufukunya mbagambye challenge tuyita mu nyingi nnyo right now ne bwemuwulira obulago obutali mu ngeri ntebenkevu mumanya bulungi nnyo nti nina vita gye nabaddemu kuba nayingidde eggwanga erya Kenya nate okukwata amawulire kw'ebyo ebibadde bitambula era bye bimu ku byo byenkuwadde era ng'obwegugungo bwo newankubadde nabagenda njabba wa link mu video bwemujja agendayo mubeere nga mubulabireyo ku page ku Facebook kubanga YouTube yo eyina amateeka agaayo getambulirako oboolyawo obuvidiyo obumu tebwagala era ebejja terminatinga kyano. Nolwekyo mubeere bulungi tubingane mu vidiyo eddako abatugulira kadata mwebale nnyo mwebali eddala n'abakyayagala okubeera nga mutuwagira bambi temujja ng'okwo Omukama abongererewo buli omujja mweraba.